ku Ugandan lifestyle. Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mulishide mwebale kulaba kusana okugoberera emboozi zonna zituba tubateredde wano ku lifestyle media aziro amusanvu ziremu kyenda mukaaga kaga munana atano mubiri ye namba joli nokuyita kugowe na ngoli eyo nga mbutuufu wandiyagadde okufuna obuyambi obweddagala erisala omubiri ngoyagala kendeza ku mugejjo n'obwo obulwadde obwa ulcers tujja kubanga mwattu tubujjanjabira ddala bulungi nnyo tofaayo lijja kutuukako yona yona gy'onaaba oli ne bw'oba oli emitala w'amayanja ne bw'oba oli waneeno delivery weri so amulujjumbire musobole okubanga musala omubiri kale nammwe bankuba kyeyo ofa yammwe ekyaliyo okubakima ku airport Entebbe obatuusiza ddala yonna gye munaaba mulaga twasembayo ku show yaffe ey'olunaku lwabadde lwa mukaaga nga mulaba mu butuufu ekiriwo mukyala yawasa omwami agamba sijja kufuluma waka kubanga siina wa jengenda kudda yes bwe bityo bangi nnyo ne mwogera ebintu kino na kiri nga mugamba nti omusajja mukyamu abala mugamba omukyala weefuge birabira ne bibeerawo naye era buno obulamu by the way abantu bwe tuyitamu gwe wenna ali eyo nga tomanyi nti nennaku zino nti abasajja babawasa olabye gwe wenna omusajja ali eyo ng'olinze omukazi akuwase naawe olabye ekigambo tekiwulikika bulungi nnyo naye ate kye tulina okukozesa olw'ensonga nammwe kye mwatwala era kikyo kye mweyita omusajja n'okera ku makya nga gwe gwe balina ofunira ekyokulya gwe gwe balina ofunira ekyokunywa olwo oba ofuuse eki so mu mbeera bw'etyo tubaleetera ebintu bino eno ebituuka mu bulamu bw'abantu obwa bulijjo gwe nno akirabye tokoma kunyumira obunyumizi wabula funamu ekyokuyiga gwe bw'omanya nti obwenzi mu butuufu kikolwa si kirungi oba olina okukyusaamu teri muntu era teri kategore ya muntu ekkirizibwa kwenda si nti bagagga be balina okwenda si nti bavu be balina okwenda oba si nti abo abali singo be balina okuba nga bagenda eno n'eri wabula obwenzi gubeera mutima gwa muntu nga watondebwa bw'otyo naye ate ekyo kisobola okuvaamu kuba kati ensi gye tutambulira mu mwattu ya bulwadde emabegako twali tutya nga tutya siriimu ne tutya ndowooza enziku byebintu ebyali ebibye ennyo nagale mu kiseera kino eno ndwadde nnyingi nnyo eziva mu kwegatta ng'osobola ozifuna nezikubeerako ebbanga ate n'ezimu nezikutta okifuna bulungi nnyo so kati twegendereze katolekere sho yaffe ey'olunaku olwaleero ey'omwami Steven agamba sijja fuluma maka tovaawo naye nga lavuze walaga Nsonyiwa. Kubanga kutegeza wano siwa. Ono musajja wangu, ono musajja wo. Kale se. Ono musajja wo. Sebo, kante mwenye gara nitu jemu singo kuyanga magara. Temu nika wanyana kunzi jamu ntebe zange mwetu. Kwato musajja wage da kuhuli lile bisibu biyeri. Mutwari. Chiri wetu. Ono musajja ono mulawa. Yetata waba na wichu. Kili za gana. Bwachiwa nti yetata waba na. Omwari kutaza ala se. Bagande wama kebele kudieni etu rame. Mwabasi wangu. Oina sente mekanga ne sati ndikugulira bwo. Ee ne government wanu bulije ya. Sicha ina budde musajja gwezi. Baba kebera ne musajja gwezi cha ina budde kwa ta sente genda kebeza musayi.
nga nsobola okugulya essaati n'empale ne ssente zatwala kakazi kakajja kazunga n'oluganda lwamu wano nze nazikuwa nga tinze ndagira we bali njaga enamba noonyeeyo mbatwale waliwo ebibiina ebiyamba nange tomanyi osanga ssente ndizifuna kati nkubuulira ekisembayo ssebo ssebo omukazi yagaba abaana sikuzaala nga kubaana jaye mulezi otambula ogenda n'ekirungi sinnafa wendi mukama ajja kumpa ssente era nange nfune ssente zirabira abaana baba ate nja bano onyanyi wabatwala ate mbakebeze egoba owakana nti sibamubeere ne satifiketi zaabwe eziraga nti omusaayi gwange kati ssebo ogenda kukkiriza okuva mu maka ganeene ate kati munnange yangu byedda ate nengaofute ne mukungoba ebintu bye yayisaamu bye bigenda okundeetera okugavaamu kubanga ye yandibadde omutima era mpulira sirina mirembe kati gamazima gali nti wiiki bbiri bwe ziggwako zeyamba maama oli muntu mukulu okufuna omusajja ka wansi w'emyaka asatu si we kiri oli muntu mukulu okugoba taata w'abaana agenda ali kasasiro si we kiri wagenda omwagala n'omufuna ng'olaba yakugyamu kati ssaawa zino eno oyagala kumumenya mutima kati mbuno gwe yalese n'ogamba oyagala kugamba oti nze kyandowooza sebo bwe kiki oyagala kwenga gwe kyenjagala nga nze gwoge mazima bino byonna bye neepanka ne neewaga siina ssente naye kye nsaba ku maama ono anyambe kamuyite na maama kubanga tukulanye kati muyita maama anyambeyita taata abadde abimpita luli naye munnange engeri gye yakyankalanye endowooza ajja kumpita kasajja era nga bwe obibulidde kakati kye nsaba nnyambeko maama oyo na maama wange anfunire ku ssente ne bwatampayo emitwalo nga 15 zijja kumala kubanga munnange nange mbaddewo wano ate nze ndi taata w'abaana be kati munnange ŋŋende nti olina z'obadde omuteresaawo oba siina naye anyambe buyamgera bwe yannyamba nambudemeo nenuka n'omuzaalamu abaana anyambe anfunire akasente konna kanfune mukama anaamuddizaawo anaamusasula kale ŋŋende mbaviire ssebo ate nkwate ssente nyongere ku bizibu byo ebirala by'olina mukama wange ekizibu kyennina kya mulundi ogwo kulaba ng'onviiridde kyoyogera nkiraba naye nga kale nga gwe nyamba nga gwe sijja kufosinga sikufosinga maama w'abaana naye nyamba ngaayamba taata w'abaana bo osiganye gw'oli mu kugamba nti osobola okugabira omusajja abaana abalala omanya abaana obagabira omusajja omulala naye nkusaba busabi nyamba sirina gye ŋŋenda kudda ate saagala musamulize laavu yammwe nga ndi wano kubanga nange byampitiriddeko dda ne muntebe gye neebakamungiko oyo okugibeeramu era kati okitegedde nti nina omusajja omulala ssebo ate kati lwaki sitegedde kati nafunye omusajja omulala kati gw'obadde oyagala nkole ntya kunviira ssebo okunviira nkiraba era nkiraba kyokunviira okyogera wakyogedde dda wakyogera na luli ne kakati kulunaku okiddamu era wali tonnaba nakuleeta namusajja wano mu mwezi gumu waleeta omusajja noŋŋamba nkuwadde ebbanga bwe nekusaba wali oŋŋamba nakuolungende nenkusaba ennyongereyo omwezi n'obumpa naye kati ekyo wensaba kiveeyo kijje ofunemu ekisa onyambe nveewo wano naye ng'okunyambako kasente ko k'ogenda okumpa siina kasente konna ke nnyina mu ngalo zange nti kaakano ekyo nkikubulira mutima gwakwetondakikubulira mutima gwakwetonda kati neetonda kubanga neetonze kuva dda kati n'ekyo nkikusaba kwetonda onyambe onfunire akasente nokanfunirayo emitwalo 10 n'egi nja kufuna akayumba ak'emitwalo 5 emyezi egi togala osaawezaho emitwalo 15 njikuole anti kati gamazibwa ne bwe nwana nze okuzimpola wali zimpoze era neyanziza taata naye omukyalo oli n'akana akamwagala kakyaliwo akamulemerako abantu abakugambye era bosombasomba noleeta bakugambyeomukazi olwedda amaze okulaga nti alinayo omusajja omulala amwebakako era okyamwagala era bakuwole ogende nze sikyalina budde batemama omuvubuka oyo wakufunisa olubuto sikisiramu olw'ensonga kubanga sikipya era ogenza okuwulira ngu yawuza ngu mulinamu abaana kati ye ate abadde ayagala nkole ntya oyo atalina future mutwale wanaawe kati yakuleese kati mutwala watalina future
Fusha ya kwa galaba neiba banizigo banizigo afude kukumu kwa kubili kwa kusaka. Katumu yamba muchi. Bobanga yegu. Sirina budewe. Kati tukoze tuta. Kumvira. Agende. Obori yao mpozi chenyezo gonza munganze. Kumu yamba muna kwebilize na bademu wadene nkendezo mbuli. Nungangu walaga. Nyesi mungera simu wa senti. Kwa gamba memories, the moments za mwabela na ye. Nyesi sanyo zono zira bidemu chisira. Mkasela kami sila bauka deke na beli lako na wii na ye. Kwa mazo mungo zisa kati wa mungo. Sina kadeke na beli lako na ye. Kubanga na yeye nyini. Yaliti yefa kwa kubuna kuweti ya kutegela msaja mkulu hategela. Na yeti ya sobala kutegela nti wali. Aino kwe kwa tange chatika. Omutole mele dua. Okuba bloke emu. Ole mele dua ogula kakondo koteka kunyumba. Sebo no singa nanga litu derigala mideriri muntebe lisu deriri omutwe. Dilo oza genda kuwa na babakazi ba neiba. Katie mpala no genda jija, kujija wota ne msaja munu. Enanzo kusingo kunde televizibu wane wange bajiba kutemele muriange wange nga wababu mkabani. Sebo furumo gende bakutemele. Kwa tengo yezo furumo gende. Kati mami. Tati. Mani wabu. Ma. Sebo. Ndaba ensonga za mwezi zaagala kuwanvua muko. Kuwangu msanja kati umugoba anagiwa. Agende uwa mchala weka nyungu. Katika kati. Buunzika. Uunzika nachi. Msanja agende tuomuyite. Tuomunooni. Singa na munu nyolwe songe. Ere songe ya badeta iza munu nyesa yensonga. Bati nafunyue msanja umulabu mvubu kumutu. Nafunyo mvubuka yesonga lwaki sitola olowooza kumwega ija muno. Tati, kufunye mdolo 15 mchalo mweso ni utanikuwa. Ate muna ya lebede kaa gani. Kati ate tuna mkaka tutia. Ate nechila ya leto msajia muno. Na ndawa kunti mama jambi hiyo ya mazucho ugira. Ate ndo uziranga wa kazi tayo nza kugira chigamu atachinda kumutima. Hira inzo kukira kumachani vantumira kumajambi ya nabi uzanti. Tagambi yokutema, agambi wa neiba vokuwana. Mbo kwa ni yara kazi. Neda, bande iba, bo eze nsonga ye nga ye ya zilese na zivuge. Neba ne iba, bo tiba ina chiba mani. Nti mkua na naba kazi babu. Kati muna mkama wa, ndo zanzi. Uganda wa, mkazi wa. I don't want to go to the house. Niza na ukweta vana, niza na ukweta. So niwa, bina kenda miyokoze mbikoze na yesu niwa. Msajamu, nida dala msajakwe, chiche nyomu utufu, chemba desi. Bina kenda. Nida dala msajakwe, wachi dala mutufu, mbonya mbonyo kutusa kwa seyo. Mazima, bina miyana kwa. Msajakwe, chiche mba desi kuyama. Mela si inachi, tucho unache, ngendo, obrambu wakibu unabu genda kono, nikakubambu, wabato unso nye. Sirina. Niso niwa, kweka yide, nize kankule, niza na ukweta na ukweta. Sina, Nyoko na alwala na saka sente nenzi kuwa.
Baganda bwe babala ne nzala sente n'enziwa. Niyata ddala musajja gwe n'otasobola kukisiima n'akamu. Akakisa ke nnakuwa kakulema okukozesa. Sibusiina. Sisobola muyaga kuba kyo kye mmanyi. Musajja gwe ne bwe nnakuliisa ki? Ne bwe nnakuwaki? Ne bwe nnakolera ki? Musajja gwe tokyalina ky'osobola kunsalira muyaga n'aka n'akamu. Musajja gwe sikyasobola kusobola. I'm not sure if you're going to be able to do it. Sajja gwe tambula omviiro oge. Mani nja kugenda naye nsonyiwa. Kale nyamba buyambi otambula omviiro. Kati nyabo. Tonsonyiye. Sebo tisobola nkusonyiwa yadde akatone nnyo bwe kati. Tonkwatira, tonkwatira gene. Tonkwatira, sebo tonkwata kuna kunkwata. Nsonyiwa kale. Sebo nsajja gwe dangu tofu. Ndi kuwaki. Byonna nabikola naye kati bwana mulaba nga nese. Ne mazima ddala nga mu nnyanja wanzikira obwe. Sajja gwe nnyo nanga sajja gwe nga zonera ku gwe ne ngo. Sajja gwe nga kwesula mu nnyanja. Ngenze kwesula mu nnyanja kati. Sebo tambula omviiro. Oba nfa nfe kati kira nsajja. Sebo ekyo ino kola tambula omviiro. N'abaana bange bo. Bakubeko ntambula na bitambula. Abaana bange balamire. I'm going to go to the house. Tawuliriza olwokuba yafunye omusajja omuto. Sebo ndoza n'engoyezo ze zino nze kankwasa engoyezo otambula ogende. Sebo kwata engoyezo ogende. Njagala okwata ekkubo otambula ovire. Twagambe nti waliyo esati gende se. Sati si ze zino. Kwata kata otambula ogende. Kwata empere si ze zino. Kwata n'okukwata kutokwata sebo. Ekikulu ky'obeera engoyezo ze tambula ogende. Sebo tambula ogende. Omukazi mbira. Sooka omuleke muto. Mbira sebo tambula ogende. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Nze wano kati nze mwami wa waka. Nengo no mwami wa domo mwami? Mwami mbade mu mwami na ye nga womanyi awasajja bazze misango. Kati nduza ina biba chankana no mukazi omukazi nafuna mwami omulala. So kati yenze. Kati obo kitegede omukyalo oyo mukazi mukulu. Ngula buli muvubuka muto. Kati ensonga eyo genda gikola. Kati ekyo kiyina buzibu ky'okubanga ndi mutongo omukazi mukulu omukazi alina ssente. Eyo gye tuyita omukisa kati nga kati omukisa eyo
Umukisa gwaze ne gungwira kati ochasobola okutandika obulamu. Ze chokuwasiwa sikina ako buzi. Mhm. Ekikulu kasitambanga ndi mukwano n'omukazi gwenjagala tenga inachi aina sent. Wauli de muganda wanga bavubuka ebogera. Obwo sent. Obwo chitegi. Sent atechichi. Si sent. Love weri irangi ina muchala. Love ji. Alimakagana. Ono musajja bamugoba dda wano. Da. Gwenza bavubuka manyi. Bade manyi zinga so bade sichaswa bade susula na kusa. Kale siganye bangoba naye gona abera bufungu nabuwangala mugwe. Anti bakuwasiza. Bampasiza. Gokaka soti anti bampasiza. Ee atega na makaga go. Gokaka soti anti bampasiza. Amakasiga go. Amakaba ona kugama anti bamuwasiza. Era naye chabaddimi. Ee. Siwe chikira mu chibakike chigenda echange no mukazi. Kirala kubaita mwenje twatandikide. Ee. Mwara nikide. Abye bya fili wangu atero mukazi ya bimanya na mukazi. Kuba tisagala nyona kugira na musajjo kubana mukazi. Kati kwa gazi zo mukazi omukulu. Omukazi omukulu lavu teri ko myaka. Mhm. Lavu teri ko myaka. Gochoga ko sanga omukazi no ganto omwagala nga ogogena soka mu buza myaka jali. Ne nayo wanonye sente abavubuka nakuzino. No, zesano ni sente. Abakazi abakulu mbano nya musente katulabo obufumbo nakola obamu. Zesano ni sente ondaba mwindye. Nino obudde bungi obukola sente nyingi. Ani kati ono naye, nga gwe wajja n'ono wali. Oli teyafuna mukite, lwaki ali mu mbeera eyo? Lwaki ali mu mbeera bw'etyo? Nga yali yajja n'asenkana omukazi ng'alina sente. Anti kati gwe obadde kiki badde batamuwa? Kati kambuuze, siganye nakoze ensobi. Gwe ensobi toyinza zikola gw'omwana omuto. Ensobi zekimanyi zikolebwa muntu. Ate nawe wakati ate ng'oli muvubuka okyegomba gomba. Muntu aba n'omukisa gwe. Okyali muvubuka oyo. Okimanyi nti omukisa wagufuna n'ogukozesa bubi. Kati wamba kulaza, tunuulira omuvubuka oyo. Olowooza nga bw'omulaba anaasobola omukazi oyo. Omukisa gwo nti wagukozesa bubi. Omukisa gwo wagukozesa bubi ekyo wadde okimanyi. Anti okukozesa obubi omukisa. Omuntu atuuka ky'okugoba n'ogenda n'ezengoye just okuva ebbanga lwali obadde nayo ofunyeeko engoye zo. Kati kambuuze kati obadde gw'oyagala kuleeta mukisa ki maka g'omukyalo. Anti era olaba embeera yakyuse dda. Ate etya? Obasitegere embeera etuuka mu nnaku. Obadde obeerawo. Obadde obeerawo ng'otulaba nze nkeera ku makya n'entambula ne nkola kino nnyo n'enkola. Sibeerawo nkino mbeera. Okwega tana ye kuligenda mu ntebe kola ki kumukisinga. Naye siraba siwulira nkona bigambo bizimba by'omuwawula ndaba bulabi. Nga muli bubeeza omwogera bino muyoge budda ku masimu simanya. Kano simanya internet simanya. Ate kakati ono akola kiwano. Oye sitegeera kyaliko. Sitegeera kyaliko. Balaba bali wano mbasanze wano. Kuzate kwenye kukowa da na kutamwa da si chakwe taga na gambe tambulo gendo mviri. Nabi ulide mama. Kati wakola chiwano. Nabi ulide na yemba doye chanyo miyamu ni msajja mkulu wano. Mwanyo miyamu na ye chichichu wa domu gambe hiyo. Anti mnaye guwafude bao. Kuzate kwenye kukowa da. Wanibadio tambula no genda no mvira no mvira no genda. Kazi wanangi dente ajakunte mana majambi ya muli yangu. Gwesebo kwa techingiringiri chwe chitwa. Haa, nze nchia alivu. Sebo kwa techingiringiri chwe chitwa. Nchia ya gale nsonga zino zikwebulu unjinga. Nemu sajia mnanga uli na siganya ze. Uchokula chua no? Siganya ze, wali. Na ye nange nyinabi ya sobo la sebo ukongira. Nange mbade, nakuzala mwa bano, ntayo ina bano. Nyuma docha sobra. Nse katite, njaga na kutesa Ono yabana bamwinani abana bamwinisabo kulina abana yakugamije abana abana tebatubadde wano sabo omukisa akukozesa kubitambo genda kukowa na kukowa msajja kwenda kukowa okimanyi tina magazi nze na kukowa abajja wa abana nga mugena kufuza abana wa ekisajja kyo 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 Fwabade tuzewa. Kwesebo chobo ino kumanyo wale. Zemu iti ya mwosonga zili mpaka mwa. Kwesebo. Magazi. Kwesebo. Mbuli mwabitwa mta tegiye kika. Magazi chiko inzo mwa. Sebo. Mwakazo wako sudo utu kende. Gama zima. Wajafuno mwakazo wako. Kwesebo kwa te chingiringiri chuchuwa. Gama zima bulaza. Kambia kune chenjo gira wato no mchalo ono. Kubiyaba na ze chenjagala. Tuale chingiringiri chuchuwa tuwe chituwa. Kubiyaba na kubiyaba na chuka. Baba.
Oza ensonga zona muzirabye. Tugenda kubanga ensonga z'omwami Steven tuzimalayo lugenda kubera lunaku lwa mukaaga. So temusanidde kusuba lunaku lwa mukaaga nga tumalayo ensonga z'omwami Steven. Tumanye mu butuufu ekintu bwenzi n'otuuka n'okwenda ku muliraano. Omukyala n'akuwa ssente osobole okubanga ozzaayo omukyala e Kannungu oba omuwala ewaabwe gwe n'ogamba kamuwase. Ate atalina kwegamba lwaki ebiseera ebisinga oba weetaba mu mazina g'enkima ng'otya emikira okukuba. Okimanyi gwe gubasuza, okimanyi gwe kino na kino, era okimanyi nti obwenzi musango still era n'okikola. Kati bali abaana abataano gw'olowooza bagenda kubeerawo batya, bagenda kusoma batya, nga naawe taata waabwe okyanoonya ekyokulya n'ekyokunywa. So kino njagala kibeere ekyokuyiga eri abantu mwenna abapulaninga n'abateekateeka okwenda nga muli mu bufumbo. Ekintu ekyo mwattu si kirungi, ekintu ekyo kibi era tekisanyusa. Era mwe mulina okwegendereza kubanga obwenzi kye kikolwa omuntu kyakola si nti nga kizze accidentally but nga kizze nga nekenyikenyini ng'omuntu ng'abadde akisuubira. So njagala tubeerewo nga tumanyi nti obwenzi musango era mulabe bangi nnyo abawole nnemba n'obwenzi n'atuuka okufiirwa amaka ge n'atuuka okufiirwa ekitiibwa kye lwakikolwa kya bwenzi. So wano nja kwongera okujjukiza mwenna abaliyo nga mwandeetaze ku ddagala erisala omubiri 0 7 0 9 6 8 5 2 enamba gy'osobola okuyitako mwattu ne tukusalira ddala kaweiti ne kaddayo mu nnobo yaako. So nzo ndowooza ngenda kubanga mbasiibulira wano eno tuddemu tukwatagane olundi. Mwe namba tumidde mu nsi yonna gye musinzidde okulaba. Nze Ssegawa Mulishidde.